Enaku yandi kuluma. Noloza nti yegwe kajirimu. Songa banji babera yonge enaku ebaluma. Nengo lusitomanyi biki bakwatako. Buli wotu ukirira inebizibu. No ulirize bibye. Nawe bikugumya okukuyisa mu mbeera gy'oyitamu. Onaku olwaleero tuli wanebaka mu mende. Okulaba ku mwami Jude Lubega. Embeera gy'ayitamu. Olw'omwana eyagongobala. Oluvannyuma lw'okufuna lwa mukyala okufuna olubuto. Ne lumala omwaka gumu n'ekitundu nga tazaalibwanga. Kyokka eky'ennaku mu mwana eyaddirira aliko obulemu. Ye maama yafiira mu lutalo olw'abakyala. N'awunzika ng'alina abaana babiri ab'okulabirira omulundi gumu. Katwogereko naye tulabe embeera ki gy'ayitamu. Omwana ono okutuuka ku mbeera eno wamuzaala alibwatyo oba kyajja amaze okuwa? Amannya Lubega Jude era nga ndi mutuuze kubakka Mende sub county wa Kiso District. Omwana ono obuzaale bwe azaalibwa muzaala ali Masaka mba ebiseera ebyo mu mwaka gwa 2006 yazaalibwa era bw'aba azaalibwa tekyatwaliza nti yazaalibwa nga bulijjo abaana obudde bwe batwala nga bazaalidwa wabula ye kyayawukanako ne kubanne kuba ye olubuto lwamala omwaka mulamba n'ekitundu maama obuzibu bwe yasanga nga buli lwagenda mu ddwaliro tulaba nti ekiseera kituuse ate bambi ne kigaana n'alemererwa twasobola okufuna omusawo ku kyalo ali yeekozesa era omwana ono bwe yazaalibwa tetwagenda mu ddwaliro ddene naye ng'atambudde enfunda ziwerako zaalibwa azaalibwa bulungi nnyo nga mulamu ku myezi esatu nawo n'atandika okufuuka n'akuba kyenvu ne yeesika ng'omutwe guno ogowooza jjinja naye nga muwere bw'otyo mutadde mu ngalo naye nga kusika era kusinza amaanyi kale naaba nti nga bakiddwa bakwa olumbe olwamangu ddala olukubi obukubi bwetutyo tutwala ndaza ne twetandika bambi bannange tuwulirako oli atugamba bambi muntwaleeko gundi akuweeyoko kukina bambi oba muntwale era ntiasobera kuba ebikubi byonna twakituna kye tuyinza kumanya wabula nga tutuna butunuzi bwe tuti gwe ate omanyi ki ky'ogenda okujjanjaba wabula eddwaliro lyetwatuukamu katwe kitovu Masaka eyo bambi abasawo nga batugamba kitutte ebbanga olwokuba nti ffe twasooka ne bitusobera ne tutunula butunuzi tulababanga ekinaagenda amangu so ate kyo kyeyongerayo kikula tulowooza oba enkeera oba oluvannyuma lwa nnaku nga nnya anaaba akyuseeko bwe obugenda mu maaso kitovu maama we ng'amutwalayo ekyamazima namubuuza dokita kikyagambye ti dokita saasobodde nnyo kumufuna nti ankozeeko aŋŋambye kino na kino wabula nagenze okulaba ng'ate dokita agenze ekyo nakyo kyatwewuunyisa buli lwagenda dokita bambi abanga nti ayise mu ddirisa ekyo nakyo ne twewuunya buli we mwagendangayo nga dokita abadduka maama we nga buli wagenda ye yamutambuzanga naye nga akugamba nti nali nze nendaba nti nze nzira ku mwanjo ku luggi nesalabye dokita nti ayita mu luggi wabula tugenda okulabuliza dokita nti akuba ssimu ali Kampala ne twebuuza nti ayise mu ddirisa ayise mmanju naye nga oba edda nze nzirako bwe nti nyinze ne nkiwakana naye nga mu ddwaliro babala balinga bayingirayo bulungi nnyo ekyo maama we bwe yantegeeza era ekyo bakadde bange ngaamakulire bambi nkyakyebuuza n'okutuusa essawa ya leero nalowooza nti bino abasajja tulowooza nti ndowooza ayinza okuba munnaakulimba nange kyantuukako nga mmaze okuva e Masaka nzize eno banze nasigala mmutambuza mu mulago mupya kati bwe mmutwalayo saatambula mirundi ebiri gyokka naye nange nakirabako ne neebuuza nti lwaki era nenzijjukira nti maama we yaŋŋamba ku kintu kimu bambi saagenda mudwaliro lyokka era nagamba nti waayi kangendeko n'ewa pasita kantuukeyokko bambi osangayo abalina nabo embeera bwe batyo oba oli awo munnange nawo bambi n'otwalako yo bange mu mbeera eyo watanyeeko kuba ebintu mukama ate oba oli awo nabo munnange embeera bwe kusukkako gimukwasa kakati eddwaliro mulago munnange siina kye nnakola ki kye nnafunayo nga wotuukayo ba abasawo bagamba bani ekyamazima kyeba nga abasawo bo kye
vamo tugamba tichao ya wukana nechi nafune Masaka anti mbanga angali ya sawa wili mungu bali wadeva inachivatu seko atife chetuta sobola kuba chayitavu nechitavu lukuba fetuwa linga tuchaluhu zio kachichichino tutualewa mwana tusobe de chichicho aticho nacho mpabula anti unawe mbela wetu tuka amba sawo ya fetuwa bandaza mwuri ya umune walibade uko kuwelero na ye omwana olumbe lwagenda maso mubange lirio nanga tusula tutudebe tutetwe baka hono foto lotubi tuandikuba na yato omwana ono ngakaba chiro na misana ndumuzinga ngakapira nakasuka muli nanga to mukono guno nakusinza manyi nakasuka muli no olu wa miyaka wa miyaka imeko ya nga wa miezi imiezi esatu nenga ifuna amanyi agakusula semu wange nakaba entu yo zino najula tayonka bisere byokuwa omuntu wali badoga mwana tumuyonse nyina agezaako nga amanyo gano wikali badde nga amanyo Aisa kulibu watikubati ya ita manye. Lulumbo uluwa tuwa libanga wa amanyo. Gali mye okumira. Mbili zino. Nga tukulika vili na kamu. Kamba nga alinga omuntu giba mwede. Ngolaba kuno chokange. Alinga inechi walatu. Echu nechituwa libanga. Ya dene no. Mbili vili na tubivako. Na tuwa vizi nye kula saunti. Ama nyo gana amira. Ngolaba ndibibiru no vio kabio lala. Mbili zina amira. Chone tuchivako netoza nchivoli yao mkama ye yali manya webili merira tamira manyo tamira mbili netusigala kulaba nti tuweza utu chobulamu mwana ono wa miyake ime mwana ono kati ya wezi miyaka kumi na mnana bedu iradda kumuwala mwana wezi miyaka kumi na mnana msinza kumaka kumu wabunda tuasota sotanga tuyiweyo kubataga tayonga taina manyi ngo ina kusota mereyo oyiweyo obakya kunywa oyiweyo kwe kulaba nti bangi basobola kutwaza ebbanga eryo mu mbeera eno tulanga abasajja abamu bwe bafuna obuzibu bwe butyo badduka ate gwe tulaba oliwo wekka kijja kitya okubanga waka wano oliwo omanyi kama wange ssebo embeera zonna bwotazi kwasa Katonda nanga obuvumu ye nabujja simanyi naye abaana bano mpangadde nabo bwe nti nga bw'obalaba kubanga oli maama kuyasembera ng'avudde mu nsi maama olwaba omuteekawo bw'ati n'oyo teyayonka ate embeera n'esajjuka kubanga nasigaza oli bebi nga wakirira ate nga nuno munnange bwe tutyo ne binsobera maama atuuka atya embeera ogambye maama olwazaala maama nava mu nsi era bwe nagenda omusawo kumpita ti jangu tulabe munnange jangu sawa mwendo gw'ekiro maama gwe nawerekedde mu ddwaliro sawa ttaano ngaali bali ku macupa negoyita tayitaba wabula bangamba bugambye nti twala oyongezeeyo omusali nga bandi kuweddemu ekiro ekyo nabutana ntuule ntwale ewakiso mu ddwaliro tutuuka ewakiso mu ddwaliro abasawo tebamukwatako ne bagamba musayi tebayina tweyongeddeyo katwe saayingira geeti era nga naye nnyina oyo mulezi bwe nti mukutte naye ng'oli bebi tumulese ebakka mu kiriniki tubirekedde basawo nsoosa ate kutwala mukulu ndabe nti obulamu buli obwa mukulu tubutaasa twasayingira geeti kuba twali tumaze okukakasa nti ddala ekituufu annyogozi bwe tutyo twakyusa ne tudda gye tuva nemala nensanga waka bwe nti abaana bano gye nabalese nemala okusitula mayiti eri tugolole ate nga nina okutaasa noono mujjeyo nebinsobera olwo bebi oli akyali mu ddwaliro situmanyi birifaako bwe tutya waka wano wo lwafuuka ensonga omwana ono omubeezaawo otya okula nti ne woba omuleseewo teyeebowa omwana ono ekyomubeezaawo mukama wange ssebo
chali baddewo okugezanga bwabalaba ebintu ebitambula nga bannaabo bwabalaba abaana anyumirwa nnyo kubanga obudde bwamala mu nnyumba omwo buwanvu era bwabalaba ekintu nga ekifaananyi kimusanyusa nnyo bwe ntyo bwe nasobola okufunayo ku buyambi bw'essente ze ne nsobola okwongerezaako mugulireyo ttivvi ey'ekibanja mpola kuba bambi sente zaali teziwera zigula naye twatandikirako ku ekyentandikwa ey'ekibanja mpola bwe ngifuna nalowooza nti eneetwaza twaza ebbanga nga bwe ngimalayo nga bweri ey'ekibanja mpola naye twagenda kulaba nga sente zongezeddwa gye tubadde tulowooza nti ya sente entono zongezeddwa ziri mu bukadde nga 3.5 bambi bwe kityo nga ti nnina okulaba nti mbawa ekyokulya saalinda kumalayo ttivvi eyo kubanga ekitongole kyali kigyagala baasalawo baginone ne bagitwala bambi n'aviiramu awo sente ezo baakuddizaayo tebanzirizayo yadde siringi 10 twalowooza nti bambi oba oliawo banamuddizaayo ko akatonotono twakanya bannyonnyola naye nga bo bagamba okugyako mu myezi ebiri sasula obukadde 2 taata ne kinnemerera kubanga nali siiza kutunda waka wano maliyo sente za ttivvi era bwe ntyo nensalawo bagitwale kale bwe kityo nsabira omuzira kisa kityo wandimusabye okukukolera omuzira kisa kukyo ku nsonga eyo bw'abanga alina kyasobodde bambi asobola okubaako kyayambawo munnange ekyo nakyo nenkikola ki nakinyambako nekimutuusaako kuba banne bano nabo baabeerangawo waka nga bamukuumirako nga nabo balaba ati nga naye asobola okukola ki okulaba ngaera anyumirwa nnyo naye nabo bambi bavaawo ne bamulekawo n'asigalawo yekka kati ate ekyo nabambi ekitansanyusa kubanga bali baali baddewo nga ttivvi ebakipingirawo naye bamukuumakuuma naye nabo bawuubaala ate naye nawuubaala nnyo kuba baba bamuvuddeko kale we tusabira muzira kisa inaasoboddeka bambi niweeba ttivvi bambi kasente ka ttivvi ako nekabanga kasobodde okufunika bannayinja kuba neebazizza nnyo neyanzeege gw'omuzira kisa ayinza okubeera eyo nga wandiyagadde nti omwana aliko obulemu ate ne kitaawe eyeewaayo okumulabirira n'omudduukiryo ne ka ttivvi kubanga omuti gw'amasanyalaze gubali mu luggya asobola okuyambibwa omwana n'asobola okumukuumirawo ne banne basobola okubeerawo olw'okusikirizibwa olw'okulaba ku ttivvi twebaza obuyambi gw'anaavaayo okudduukirira omwami ono kizza peter z'omuweerezaawo